Manifesto yaffe egenda kujja neera manifesto yaffe ekyuka nnyo ku njiri gyetubadde tukola ki gyetubadde tutambuza wambuziza ebigenderwa ebiruubirirwa abaffe ebisinga. Manifesto yaffe ndowooza mu bufunze ngikumenyeddemu ebintu 5 era byetwetoololerako tugenda gitongoza gye bujja mukulu Medi. Omanyi nina omukisa era kankozese ne guno omukisa okutumira ku bannange bwe tubadde nga tulowooza ku nsonga zino nti nze ngenda kwanguyirwa nnyo obukulembeze kuba nkola n'abantu abalina obumanyirivu nga bulijjo just babulako buwuzi mukisa. Museveni nga yabafutubbalako nnyo kugamba kuba akafaananyi mu byenjigiriza nga nyina abasajja nga basewungu mu byamateeka nga nyina abasajja nga baseggona n'abalala bino ebyenfuna nga nyina abasajja bamuwanga kivumbi n'abalala. Ekitegeera kye ngamba tugenda kubeera with the best. So manifesto yaffe ne byetuplanning okukolera eggwanga tugenda gya unveilinga gye bujja naye era manifesto yaffe twagala nnyo tugigondeze mu bantu kubanga bannayuganda nga bomanyi tebatwala nnyo budde kusoma. So manifesto yaffe njagala ngibatotolere tugiba breakingire down mpola mpola. Eyo time tugenda gituukako tubadde tutambula step by step. Okusooka twalina okusooka okugula abantu amaaso. Medi abantu baffe bangi badde basibe naye nga tebamanyi nti basibe nga baddu naye nga tebamanyi nti baddu mu nsi eyaabwe gye kaweefube gwe tubaddeko. Era omwaka ogwasooka twali mu kugula abantu maaso. Omwaka ogwo gwaddako twali tubabulira kyekiddako nti okay nga bagamba bonna bagamba okay Bobi okitubuulidde otugambe abasajja batubadda otugambe ffe bannayuganda naffe gwatusinga kubanga twali twabawa omukisa nga tetwenyigira mu byakulonda nga tetufaayo ate nga nange nali bwentyo Medi onzijukira wano nga buli bwe bankyaza bwe tutabeera kusunda paka wansi tubeera kufuntula. Okitegeera emyaka egyo ne giyita ate nga singa emyaka egyo emyaka gyange emito okuva ku 2 paka 3 singa twatekawo embeera oba oliawo singa tetulina kikola kati. So nange gwansinga naye twabuuka lumu bwe twabuuka ne tusala tubuusa abalala. Step eyaddako kwali kubakunga kwewandiisa nga tubagamba bannange mwewandiisa ate mwe ababitegedde muveeyo mwesimbewo teri agenda bibakolera. You are the change you've been waiting for. Step etugiddako katuli ku step ey'okubalaga kiki twagala okubakolera nga bwe nze mbitaanya n'ebirala tugenda bifulumya manifesto. Omwana oli mwana wa kintu bangi abeesimbyewo onalboka Semugerere Kibirige Mayanja gwe naawe nojja mulundi guno bano basinga ki? Totandikira ku nze tandikira ku mugenzi Bendikito Kiwanuka oveeyo odde ku mugenzi Andrew Takome Kayiira oveeyo odde ku basajja abaddako ba Samson Kiseka kati olukudde ku ekitiibwa Paulo Kawanga Semogere n'abalala babadde ngawo. Ekyenjawulo nze kyenyina nabo nti ndi mulembe bote gwe batabeeramu bo bwe babeerawo nga abantu baffe si babuufu nga bwe bali. Abantu bawano engeri gyombuza ku baana bakintu abantu bawano baali so compatible nga tulina n'enjogera gye saagalira ddala mbu ekyebbeeyi kyabbeeyi omuganda takola wa security. Okyegera nga twagana okwenyigira mu bintu bino nga tulowooza tuli baloodi tumaliriza nga wano mu Buganda Abaganda be basinga obunaku. Bw'onoonya wano mu Buganda okulaba omuganda omutuufu ye muvuzi wa boda yatunda kasooli ku kkubo. Abaganda be basinze okubbibwako amataka wano. Abaganda be basinze okubeera abaavu. Abaganda be basinze okutikkibwa. Genda mu Entebbe wali obuuza abaana abawala mu myaka 14, 15 ne 13 abagenda okutundibwa mu nsi ez'Ebuwalabu amannya agasinga Maganda. So abantu bawano baali kisinga nnyo era mmwe abantu b'e Buganda nze Kyagulanyi Ssentamu muganda wammwe mbagamba nammwe mulina okwebereramu nze nga ntambula eyo Busoga eyankole eyo Mwakyoli nga naye baŋŋamba okay Bobi tukwagira naye abantu beewammwe sitole ki? Lwaki abantu abasinga okulwanyisa beewammwe? Lwaki abantu abasinga okuzalawa beewammwe? Era n'abamu badde beebuuza nti nga tetukuwulira ewammwe tukulaba ku leediyo zaffe wano nga tukulaba wammwe. So twali twagana okwatagana ekitole onfuna bulungi oba oliawo ennaku gye tuyiseemu ennaku gye muyiseemu bantu mmwe njagala baggula amaaso mumanye nti no obumu gemaanyi. Kati enjawulo gye nnyina ku baganda bange bano abalala ti nze yes ndi Muganda yes ndi Mukatuliki naye bwe ŋŋenda okuweereza eggwanga sigenda nga Muganda sigenda nga Mukatuliki wabula ŋŋenda nga Munnayuganda. Ate ne nesanga nga generation yaffe eno
ngambye kyali wange oluva ku Bobi Wine odakono byaniri musajja munubbi weeri nfuna bulungi pojja mu maka gange mukyala wange Munyankole bodda kuba kyali banga baneeto olodde bateeso bagisuba kwegamba twesanga nga tuli connected nga generation Obote yali omulembe gwammwe Obote yali yasaawo obukyayo obwo obwaliwo mu ntandikwa mu nkaaga mu Jesaali Museveni bwe yajja ate naye n'afuba okutukyayisa era abantu be bonna buli wenjogera amazima babulwa kibagamba ne baga abo basoseze mawanga oyo we Buganda gulimu omusango okubeera Omuganda sigenda kwetondera muntu yenna kubeera Muganda no si kyetonda kekyo nkyenyumirizaamu so kakati ku mulembe guno tuli connected bali tebaali connected kati fe generation ya tulina omukisa nti ekitundu ekisinga obunene 8+ bavubuka tosobola babuulira bukyayi buli twabufumbirigano mawanga ag'enjawulo tukola business ne bakyali bafe ab'enjawulo emikwano gye tulina mawanga matalike so yeffe real dream ya Uganda ekiseera kino so kyekyo kyenkiikirira ate ng'ogyeko nekyo nze ndi mukubi wa miziki Medi buli family mwendi buli nyumba mwendi neya Museveni ayinza okuddaano ku TV neyekyanga naye waddayo okusaako radio asanga abazzukulu be bali mu kuzina okyalenga ne bagamba omusajja tumuze wakati yenjawulo eyo gye tulina so tulina omukisa wano naddala singa muba mumpagidde naddala mu abantu ba wano kuba Arua batuwagira Ebusoga batuwagira Mwacholi batuwagira Enkole batuwagira tubulayo wano yes manyi bulungi nti abantu b'omu Buganda batuwagira naye njagala nammwe bakadde baffe mutuwagire kubanga tetwerwaniranga ffe tulwanirira mmwe tugezaako okutuukiriza ebyo ebirooto n'ebiruubirirwa ebyabattisa bataata baffe ne bamaama baffe emisaayi egyo gikaabira ku mitwe gyaffe abantu tebafa mu Abaganda mukimanyi mu buwangwa bwaffe tetufa so bye twogera kati titusiogera nganze no nyogera ku lwabo abantu abafudde omusaayi ogwo oguyise nga gugezaako okusaaba enkyukakyuka si ku lwa Buganda yokka ne ku lwa Uganda twagala lazima bali ebirenga yali promise fe ebirenga eri fulfillment kikyoyogera ku Baganda b'okwesimba mu bifo Ediyawe Nyanzi si family affaire well okusookera ddala abantu bakyemulugunyamu nze Kyagulanyi Ssentamu nfuna bulungi sisobola kujjako omuntu yenna demberi oba muganda wange oba si muganda wange oba mukwano gwange oba si mukwano gwange kubanga sirina obuyinza buno abantu bwe baba buyina sisobola tandika gamba muntu nti gwe Nyanzi toyina kwesimbawo kubanga oli muganda wange no ate kati mba mninyiridde demberi ng'omuntu nyinza mugamba bugambi owaayi byoyimirirako babantu bebagala abaffe abantu batuukiridde sigenda kujanze nga Kyagulanyi kulagira abantu eggoyi no bakonvinsinga ate sina bigambo byo naye ebikolwa byo kabalabire ku bikolwa byo basalewo baba kwesiga oba tebakwesiga wewa obadde muyimbi ebbanga lyonna sikulabiko ku budaala bw'abantu ngo bayimbira balukagayi mulabe ng'ayimbira abantu ndikusikulabyeko tenyimbire gundi tondabyeko ku budaala nga bw'abawonalebo nga bwa Dr. Besigye n'abalala nga bwe nabalukaga nja kusaasira olw'obutabeera na busobozi kulaba buli kigenda mu maaso sigoberera naye nga olw'obutagoberera oyimbidde kandi mbaddengayo nze omuntu gwe mbadde nsinga okolagana naye abadde Dr. Kizza Besigye ate ng'omulimu gwange si kuyimba buyimbi kuba sajja wano kuyimba buyimbi najja n'okusomesa najja n'okukunga onfuna bulungi era tubadde tutambulira wamu bulungi nnyo bonna abakulembeze si kuyimba buyimbi si kuyimba buyimbi omulimu gwange si gwa kuyimba buyimbi sikoma ku ekyo just kitone nenkola n'ebintu ebirala nti kati tugenda kukuŋŋaanya ssente for example twali poto ne baganda bafe aba FDC nga tugenze si kuyimba wewaawo nabayimbira naye omulimu awo tugwali kuntute si kuyimba kusonda ssente kusapootinga baganda bafe aba FDC nekaweefuwe waabwe naye si bokka Lord Mayor Erias Lukwago tubadde tukola naye era nga naye musapootinga n'abantu abalala naye ate era nga bw'omanyi nti ku mulundi guno bwensinze ate okuviirayo ennyo okusinga luli nga bwe nagamba nga abantu mu kampeyini atuukiriza mukolo gwange bannange twagala enkyukakyuka tukoze tutya of course ne bajja okungulirira nga bwe bagulirira abaki nga bwe bagulirira abayimbi abalala neŋŋamba nedda sijagenda kuba tukonga naawe
nendoza kimala naye ngendo okola tekimala nenga mnoka ngende mpagire n'okuwagira naye era Medi njagala okugamba nti emyaka egisukka 20 gyenyimbidde bw'owuliriza music wange mbadde siyimbira muntu kuba siirya ng'okuyimbira muntu wabula nga nnyimba ago amazima genda owuliriza ennyimba zange zonna nga naakasembayo nga bagenda okulonda lwali nsaba okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe ne muzeeyi agende mu ddembe okwako nkatekeddewo obuteesi naye kalimu era mu recording kalimu ako tekali mu recording kataddewo nga kabadi naye kwegamba ennyimba zange zonna zibadde zitunulira ku nkyukakyuka nga tezitunulira muntu kuba nze situnulira individual manye eno Uganda nene okusinga Kyagulanyi okusinga Dr. Besigye okusinga Mao okusinga Muntu okusinga abantu bonna so music ono njagala mukole nga ne wale bati wakyaliwo Kyagulanyi tewakyaliwo Besigye tewakyaliwo Muntu oba n'abantu abalala nga music oyo yajja kusigalawo aspeakinge oba ayogerawo obubaka abo abalibeerawo so nze omulama gwange tekubadde gwakuwagira muntu ono bono no kuwagira ekituufu n'okuwagira kino kyakugira mu ddi eky'okuyingira byobufuzi siyingirangako byabufuzi byobukulembeze kyanzigiramu ddi munnange nno nakirowoozangako naye siyinza okwesimbawo kubanga ngaera abalala bwe batya nange natyanga mbadde mwavu nkoze sente zange kati ngenda netambulira nga ndi muniga nsobola n'okubeera nga sambadde saati nina enviri zange nali nzaagala nga mpanvu zikoma eri nembawo nsinga byange kasita nkola omulimu gwange so nga nzanya pati yange mu music nekyantukako butuuso manyi Abaganda bagamba bw'obula akabirako wekabiri atalina mukamwana yekamwana nagenda okutunda okuddyo ne kukono nga tewali agenda tutaasa Medi era nakayimba kenagamba temuddawo mwerimbe muwoza tusaba gavumenti tuyambe opposition gye musubire bayambe kulira nabo babakolamu musimbi nenga kakati nze kangende nkunge bantu bennyini beberere mu bonga bo nange bwendijja nga ntandise okuluma ebigambo byange nange bantabukire so okugwe mulamu nekintuulamu nengamba omanyi ki kati esawa ey'okutuula eweddeko ate nga ndaba nange nkuze abaana bange batandika okumbuzabuza ebibuuzo nenswala nengamba lindako tugenda kubeera mu nsi eno abaana baffe bakule nga batulabanga ki generation ekyali ekyabasajja abatiitiizi nengamba nedda kwekugamba kati kambi enyigiremu enkolagano n'ebibiina ebirala eri etya enkolagana yaffe n'ebibiina ebirala nungi nnyo era wabadde obuzajja n'omuntu wano nakubuulira nabadde mpuliriza tetukwatagana bulungi nnyo Dr. Besigye neiba wange mukwano gwange anjagala nnyo nange mwagala nnyo Honorable Mao mukwano gwange nkwatagana bulungi nnyo ne Dr. nkwatagana bulungi nnyo buli kiri nkwatagana tulaba ne Honorable Asumani Basalirwa w'ekitiibwa ye coordinator waffe owa Busoga yakulembera Busoga yonna so tukwatagana bulungi nnyo era tukkiriziganya bulungi nnyo newankubadde ate abamu tukkiriziganya nnyo okusinga abalala kuba bombuuza enkwatagana yange n'Asumani Basalirwa nja kugamba te Yesu kulumyemu kukwatagana nnyo abala tukwataganira ddala tukwatagana nnyo naye ekigendererwa kyaffe kwekulaba nti ne bano be tutakwatagana nnyo ate twongera tukwatagane nnyo kisobose okukola ebirala kisobose si birala omulama guli gumu gwakujjako Museveni Medi kisagala tukirumemu kyotambuza kyekiriwo kati kyetutambuza ekikoziri asatu zagala kusaawa 5 waliwo agamba nti Honorable Kyagulanyi mutubuulize Ssenyonyi Simba ate nga waliwo abalala basobola okukola omulimu gwe gumu okkiza mu nkola yemu teyabulemu opposition saagala kutunulira muntu omuntu ntunulidde Ssenyonyi tunulidde Mujuuka oba wali abalala bangi eyo just example eya okusoomozebwa kwetuyina okugonjola ng'abakulembeze nakugambye nti ogwo mulimu gwaffe ng'abakulembeze era mutufunya kibuza bantu betugamba bayi lwaki temutuula eyo ng'abakulembeze baffe nemwesootinga kyetugezaako kwesootinga naye era mbagamba tine mu bifo ebimu byetunaaba tetusobodde kwesootinga n'abantu kubanga nange tudiringana bannabyabufuzi obuyinza busigala mu mmwe abantu essaawa zino okubassa ku mungi essaawa zino batuukirira n'ogamba gundi tukole bwetu ne bwetu buyinza bwammwe ku ssaawa zino ne ku lunaku luli obuyinza bammwe ng'abantu. Hello.
kwebaza unange Kyagulanyi nazo Lubakyoya President wange addako era akusaba ekitiibwa ko Kyagulanyi naye omusabye ebintu nkulwanga mbufunze komekisooka kuba kandi ntabera okwesimbawo kati nze baterina kakubiso tumiramba nine patiko mujugenda kifuma gwendiko gwempagira esawe esemba ate mukama wange ate esawe esemba ate tukenga ate omujjeemu Erutamaguzi na Kaseke akoze ogugwe tugenze ko ogujjeemu kawada bubeka ologa no sepetuliko mukama wange akamifuka fakaraka kona ndi wa DP akapopo kana kuba katenga maliza mukama wange kuchoka simbawo Malawi Chilima yegasene ne chakwera bafuna foka omuntu omu wajuliza Malawi president afuse na wangu ono Uganda ba kati tutuliga 15 gakoze eki geyongedde okubaga kwa simbawo kwa muri kama mwe kuza kucha ko ingaze Lubakyoya twasino president Museveni na kusaba abantu 15 balinga besimyo omuntu omu balinga besimyo patiko naye abalese atinga tokafuwa kuwangula so gwaba kina chokanga sadino ekera mwemi bobweni yeje saga tufa kulimbe dokyagera kwesimbawo ne mawayizo kwesimbawo lenga zimawo ndi wa DP simwagira ntumaza kuneza mukulu bobweni Lubakyoya ndi nawe njya kuwagira atinga nawe bono bolese abatopawa atinga ebukoto sema mali Richard amucho tujja bawagira tolenga tufuko omuntu tujja nekonge itawinza kuwanga Uganda Lubakyoya Lubakyoya mwana ukule tata Lubakyoya Hello Iyo walikweli kale nzeke mandi wano gogo Nyantebero omukulembeze akuwulira Bobby nze nkulamusizanyi Bobby nze ndi musajja wonyera nkuwagira naye genda maaso n'ekyokutte tetuli mabegawo omusajja muzeeyi aveeko mirembe beera n'ekikonde kyo mu maaso kiwanike Oliva wanje webali kuweereza kale sebo olina omuduumizi w'amagye g'ebigolo byenja omukulembeze ali wano mwagala Bedwine kuba mwana waffe waawano Wangoma naye nze Bedwine kyenyala okutangaaza nenakawa nnayo Luyindi tuyamuleeta n'essenyonyi ne kabaziguluka ne Bedwine kyemanya okusaba omanyi nze ndiwenaaleemu ne nina abantu bange ala nisiwanyana muntu wange musajja wange kawalya muntu wange owekawo ente gundi latiifu sebagala naye kyenjagala okutegeeza ene nakawa tulinayo abantu nga bana ab'opposition ate ne Luyindi ze ndiwa Luyindi kuba president ne kuba MP abamu sokuwagira naye nkubuuze mugenda kujja abantu 5 owaffe wenaalimu agenda kujja omu mulowooza tikigenda bakola mpozera ekyakyo badde bakusaba okukulu Kyagulanyi onaawe ng'eddoboozi osobola okwogera eri abantu n'obagamba nnange kati kyemuba mukola na ali muli ennyama gyali wali naye musajja wa people power nnyo webakinge naye kyemuba mukola kiri ekintu kimu babega kanzije katono komukono tabagenda okwesimbawo mulina okulaga sosi ya sente zeri muzijjeewa ekyo kyogerako ekirona ku Kyagulanyi well Museveni yenga omuntu ate ajja kussa omukono ku liteeka lyonna erinyigiriza abantu abeesimbyewo tupulaninga kumujjako kati gwe kikyosuubira enkima yinza okusala gwekibira Museveni twagala kumujjako mu ngeri yonna ekyomukisa omulungi tetupulaninga kumujjako na temu nga lyakozesa naye nga tugenda mujjako okay nze ndi civil servant era nsasula parliament era mbadde nkola ebbanga lyonna ate nga kuba n'emiziki naye tulina n'abantu baffe abatukola ki abatuyamba Museveni talina moral authority kutubuza sente zetujja nga ye kennyini yafuba n'asiba bizinesi zaffe zonna naye ekyo kyalunaku lulala nnyo saagala budde bumpiteeko nga sifunye mukisa kulamusa ku baganda baffe bonna abali ku secretariat yaffe Kamokya abali awo ku Firebase abaana abali Kawempe abaana abali ewaffe Kyaddondo naye njagala n'okulamusa ku bakyali baffe abali Wakiseka mwebale kweberera mwe bantu mmwe temumanyi na kumanya naye nze mmwe mwanteekamu lo ababwi Wakiseka ngapitanga awo nga nze kukanika motoka yange n'obawuliranga boogera ebyobufuzi noga bali byabufuzi
Medusa wali awasinga nali ndowooza nga bo singa tuli wala naye mwebale nange okunzigula amaaso nze abanzigudde amaaso be bantu ba bulijjo. Muganda waffe Lubakyoya yayogedde ku nsonga nyingi naye n'ayogera ne ku bakandidate ndi bajja kujja bangi. Mukimanyi bwe tujja abangi tuba tuwadde omulabe waffe chance. So mukulu Lubakyoya committee ziri ku ground already. Mubatuukirire mutuyambeko mu mulimu ogwo tokitunuuliza nze. Sikanya na muntu agamba kati ojja kulonda ono sinze nja okulonda. Yemmwe abantu ate si luli boka ne kaakati mutuukirire komite ezo mubagula amaaso. Komite ezo ziri ku ground kulaba ani abantu bo bagamba ki kubanga tutambulira ku maanyi g'abantu. Medi bw'oba ompadde omukisa njagala nnyo okusindika okubagiza kwange eri famire y'omulangira wa Lugembe Hussein. Omwana oyo ayokyeza neyetta. Oyo mwana swaba. Oyo mwana mulangira. Njagala ebigambo ebyo bibake emitima mwenna abantu abanyigirizibwa n'okusingira ddala mu abaana aba bodaboda. Manyi nti abaana bangi bavuga bodaboda nga balina zi degrees abo abalala balina zi masters ne kubanga munnange famire ze bavaamu nkyamu bava mawanga makyamu so tebafunye mukisa. Naye ne boda eyo gyavuga n'obuntu bulamu amazima ga Katonda ne banyigirizibwa. Twalabye abaana nga balipootinga nti abapoliisi akupangisa kijangu nvuge n'atuuka n'akukwata n'agamba manyi mvuze musirikale n'akwata n'akusiba. Njagala obajjukiza mmwe bantu ba bodaboda nammwe abantu abali mu Uganda yonna nti ebintu nga bino oyo mwana yabadde muzira. Kubanga omwana watuukiraawo buli kimu kiba kiganye. Oyo mwana yabadde afumbira abapoliisi abo. Onfuna kye ŋŋamba n'obwesimbu teyabaterako obutwa mu mmere. Okitegedde? Naye ne bamuwambira pikipiki ne batandika omumusaba ssente. Ekyo kikulaga abantu ba bulijjo kye bayitamu. Njagala nkujjukize nti omwana yali atunda butunzi bintu ku kkubo etuniikya ne bamuyisa bubi nnyo ne bamwambako ebintu byabakesisi yeeyo ne yeeyokya. Era ekyo kye kyasula pulezidenti oyo. Kati ekyo kibake emitima mu abali eyo nti tewali agenda bayamba mu abakulembeze baffe abaawano abeebuzaabuza. Medi njagala buno obubaka bugende eri abakulembeze baffe bonna bamanye nti oba oliawo bagezaako tusindikira message nti tulina kweyokya abantu bangi nnyo bagenda kweyokya bameka. Leero bakubye ono osasi bamusse. Leero omukazi abadde azaala bamukubye mugawo agudde wali olubuto lwabisa abaana bafudde. Leero omwana yeeyokyeza n'ebirala. Kati nekyo kibalage baganda bange tesuubirammwe teririmu muntu yenna teriri mu kitongole kyonna yadde ne mu poliisi erina obbakuuma wabula mmwe kennyini. Omwana yayidde omuliro nga tewali yadde ne fire extinguisher. Naye poliisi zaffe zino bw'ogigamba nti Bobi luli nali ngenze wabasudde kussa kimuli ku malaalo. Naye bwe baategera nti Bobi Wine yali eno patronya ne zivuga amafuta ne zijja lwakuba era badaawo abansanga amaze okuweta. Naye ekintu ekyo njagala kikulage Medi ensi ki gye tulimu. Kikulage ne ki kye tulina okukola okwetaasa. Oyo mwana yakibalaze kubanga yes kati yafudde bamuziise Walugembe w'omulamirembe tukyagenda amaaso naye ne bwe yandibadde gwe Medi nga lwaki tojja n'oyo fala. So ensi bwetyo bweri njagala ekyo kyogereko nammwe abaana aba bodaboda mwena gye muli abaana b'e Masaka mwena gye muli tagenda kubeera muntu nti nze ngenda okujjambako muntu mulala yenna. Nga tumaliriza kampeni y'obusepiti yakomawa mwana Okingo ko sepiti. Lwakuba onkatinze short naye kale ekyo kankiddemu naye era nkusabe oleme kunsalako nsobola okwogera bino ebigambo byonna mbimaleyo muganda wange kuba simanyi nti naafuna omukisa okola ki okwogera bino ebigambo. Njagala omanye nti eno rediyo njikirizamu nnyo kubanga bannamboze baali wano ne boogera amazima era Museveni twali mutumugobye mu 2009 eno rediyo eno oba oliawo yensonga lwaki abamu mubeera n'akatengo naye nze kenfunye omukisa njagala elo namboze gye yalina ebiseera ebyo Mukama nyambe enyambala essaawa zino kubanga kyekimu kisobola okuddamu ne kikolebwa. Kaakati oyogedde ku kyokuba akasepiti. Yes mukulu Medi tubadde nga tukaanya ne ttiimu zonna naddala kube yali nkolagana ne Dr. Besigye nga twawukana mu nkola fe tugamba banaye omusajja tugende mu kalulu fe tumwesiga tumaze ebbanga lyonna tugamba abantu bafunye endagamuntu bazifuna bafuna bulungi tuzifunu tugende tumutwale mu kalulu. Banaffe nga bagamba nedda akalulu tukabaddemu emirundi 4 nga batubba tumuzoganye buzoganya ne tukanya ffenna tugamba tukole bwetti kyemukiririzaamu tukikole ffenna
naffe kyetukkirizamu tukikole ffenna kyetukkirizamu tekinnatuuka kuba kya 221 naye bannaffe kyebakkiririzaamu ate nga nakyo kituufu netugamba tukikole ffenna netusalawo ebikolwa nga bingi sikuba kasepiki kokka ebikolwa ebisitula abantu tubagamba obenjale kuluma tojja wa Kyagulanyi ku Konkona Gate ye togenda Besigye Konkona Gate ye wabula netubateekalawo mulamwa buli saa musanvu ezituuka mu kuba akasepiki oba mufuwa ng'ombe oba mufuwa firimbi mulage obutali bumativu mulage nti ejjala ebaluma n'ebirala ebigenda okuddaako era twabagamba tujja kuba tulangirira buli kirowoozo kyetufunye ne tusaba n'abantu abali eyo ti nammwe bannange nammwe ebirowoozo bye muba mufunye kuba kino si kyaffefeka mubitwanjulire tukole buli kyetusobola okulaba nga tuzukusa abantu baffe nga bagenda mu maaso ekyo kikyagenda mu maaso naye era naffe tulina essuubi kyetukkirizaamu ennyo ekyakalulu bwekinaatuuka era bannaffe bajja kusigala nga bali ku mulama gwe gumu era batweyungeko tukole ffenna tugalewo ekyo Medi njagala njogere ku nsonga eno ngaobudde tebunnatugwako njagala okutegeeza abantu ti abaana baffe be bakwata nga bakuba obusepiki okulaga obutali bumativu babatwala mu kkomera ly'ekitalya era babakubanga emigo bagamba lino ekkomera twalizimbiramu ba people power owulidde naye ekkomera eryo twategeezeddwa nti litambuzibwa ba SFC abeebuzaabuza abeolimbalimba nti ba prison si ba prison abantu babajjako national ID zaabwe bakuba abaana bafa buli kanaku era ensonga eyo ngenda jjanjula mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kentuulako era nsuubira ti bwe baba tebatulemesezza ngaba Eritu Mwine gye batulugunyiza abantu n'okubatta mu safe house bwe batulemesa okutuukayo lazima tujja kutuukayo era bannayuganda tubalage ensonga eyo mpozi Medi njagala nzijukize bannayuganda omanyi bwe nazze wano nadde manyi nti essaawa 2 zinaatumala naye ndaba nga ntono nnyo nandifunye lunaku lamba kuba Medi mwana nyina bingi nnyo ebyokugamba abaana b'eggwanga okugeza Medi Museveni ne gavumenti ebeewoze sente ne sente omanyi ani agenda ozisasula gwe n'abaana bo n'abazzukulu b'abazzukulu nange bwentyo kuba kati saawa zino buli munnayuganda nga zino tezineewolebwa abanjibwa miliyoni 1 buli n'omwana gw'otonazaala naye azibanjibwa miliyoni 1 kakati beewoze sente ezisuka mu triliyoni 6 omanyi triliyoni ziba biliyoni 100 biliyoni eba miliyoni 100 kati zino triliyoni 6 ze biliyoni 6 oba ze miliyoni emitwalo 6 Parliament siezi isa jotula udiriza Parliament eri mu ngalo za Museveni chokola twagala jiwa nawe kamaleyo story yange kati Medi ku sente ezo zewoleddwa bazeewoze kulwanyisa bulwadde naye amazima ga Katonda mu gute basobola kulaga nti waliwo eddwaliro epya libazimbye oba eddwaliro lyebatereezezza oba libataddemu ebitanda oba libakoze iki ku triliyoni 6 ebiliyoni 6 emiliyoni emitwalo 6 naye bali mu kujoboja bukatwagala kutereeza nambole tuseemu ebitanda n'olaba mwana badaawo abatufuga kyokka ebyo siwulira bwe mbyogerako Medi mu abasajja abagezi bebirina okubanga byogerwako abanadini be balina okubanga abogerako abakulembeze bonna be balina okubanga bogerwako n'abantu ne ba artist bannaffe bebirina okubanga bogerako naye tebabyogerako ng'ongamba otya nti kati mu abantu bwe badde bajjanjabira eri kati tubatwala namboli kitegeeza nti waliwo ekitategerekekaawo kyozokutereza ekyo njagala kiraga abantu sobola kitereza bw'omu Medi tulina kitereza ffenna sinze ng'omuntu n'abalala okugeza ba artist bayimbi bannaffe nabadde mbalaba wano ku TV nga bakola press conference bagala kola amazima ga Katonda police nejja ne bagamba temujja kusinkana era mu abayimbi abali eyo njagala mwebuuse bwe mubate mwebuusiza namwe muli part of the problem njagala okutwala omukisa guno okwebaza abayimbi nga Nubyandi abayimbi nga Dr. Bitone abayimbi nalabye ne Kamiliyoni naye ng'avuddeyo nga ensonga kati azoogera mazima Josefuna bulungi so njagala obebaza abaganda bange mmwe abavuddeyo ne mulaba omulamwa bakingisaha bakabako abaana abato okitegeera abamama Saamu bakomediani abalinga bakazanyirizi muvaayo ensonga ne muziraba ba Dr. Hildaman sikuvaayo buvi naye ne mwesimba nawo so kizaamu amaanyi ekyo temupowa kuba muganda wange tegwokyanjwemu omuganda bw'agamba ekiri atabaala
kyekiri anasigadde waka. Kakati muyinza okulowooza nti kino kizibu kya Bobi Wine, naye nze eno example njagala okubulira Medi amazima ga Katonda mugulu ku kusosola kw'abaana abasajja balabira ddala tetusaanidde. Omuntu omulala yena ajja n'agamba Museveni must go. Omuntu yena ajja n'agamba I want to stand against Museveni. Naye Bobi Wine ajja n'ayogera ekigambo kyekimu kigambo ku kigambo, ne bafuba okumutulugunya, ne bagezaako okumutta, ne bamulemesa buli kimu, ne bafreezinga bizinesi ze, ne bafuba okuteekawo example, okuteekawo ekyokulabirako nti tewabangawo omuntu yena bwafaanana bw'ati oba ava mu kitundu bwekiti agezangako okuyimuka okuyisitula omutwe n'awakanya bano abasajja. Nze nkugamba Medi nti ffe twasalawo twatala afya bano abasajja tugenda bajjako, naye ate muyina okutuyambako, temuyina kutuula butuuzi nga bwe kyali ku Beni Kiwanuka, nga bwe kyali ku Bakayiira. Buno busajja ffe twabuyamba, buno busajja mmwe, basajja mmwe, bakulu baffe mmwe mwabaleeta, mulabe kibakoze mu abaana bammwe. Kati olunaku lwaleero nze Museveni nalina emyaka 4 nga yakajja, olunaku lwayo ndi musajja mukulu ngenda mu myaka 4, naye amazima ga Katonda bamulanga.